Ekirime kya vanilla kye kimu ku birime ebyettunzi mu nsi yonna newankubadde amawanga matono nnyo agettanira okumulima olw'ensonga ez'enjawulo. Uganda y'emu ku mawanga matono agamulima mu nsi yonna ng'erina abalimi abasukka 6.5 okuva mu disitulikiti 38. Omwaka oguwedde eggwanga lyayingiza obukadde bwa $20 nga kino kikola kinene nnyo ku byennyingiza y'eggwanga. Okusinziira ku minisita omubeezi w'ebyobulimi Fred Bwino, vanilla ono gyakoma okuba ow'ettunzi n'okusoomooza olw'abo abaagala ebyamangu. Abantu babba vanilla bamutunde bafune sente bagaggawale nga tebakoze. Abalala bakungula vanilla nga tanakula, ng'ate omutindo gwa vanilla gusinziira ku bukulu. Okugezaako okukuuma omutindo gwa vanilla, eggwanga lizze lisala entotto ng'okulangirira ekiseera ekituufu eky'okumukungula. Ojja kutandika ng'ennaku 24 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno, era okungula kujja kutwalira ddala emyezi 3 paka ng'ennaku 23 omwezi ogw'omwenda omwaka guno. Minisitule era etandise kaweefube obw'okuwandiisa n'okuwa layisinsi abasuubuzi ba vanilla ku mitendera egy'enjawulo. The ministry has also embarked on registration and licensing of all vanilla traders, all processors, all exporters and their agents operating in all the vanilla growing districts. Newankubadde baagala okussa omutindo ku vanilla, bakyalina olugendo lunene okukituukiriza. Okugatta omutindo ku vanilla kitegeeza tujja kujjamu akawoowo kali ke tuba tutunda mu kifo ky'okutunda ebijanjaalo. Yes, ekyo kituufu, era nga bwe mukimanyi gavumenti eri ku mugendo. Kati nga makungula gatuuse, abalimi ba vanilla n'abasuubuzi basabiddwa okussa eriiso ejjogi ku bantu bonna abeenyigira mu bubbi nga ne gavumenti bwe bayambako. Nkubiriza abalimi ba vanilla na Uganda bonna okutwaliza awamu okubeera obulindaala okwanganga abo abaagala okubba vanilla oba abakungula vanilla ng'akyali muto. Ekyo kitutaase omutindo gwa vanilla obutakka ku katale ak'ensi zonna. Ezimu ku disitulikiti ezirima vanilla mu ggwanga kuliko Mbale, Jinja, Iganga, Kayunga, Mukono, Kamuli n'endala. Priska Namulema, Agafeeyo ku Spark TV.